Oseki omuntu ngo yenga amanyi ku Facebook nkolera ko sina buzibu naye. Ne oli ajja buji ku likinga byabalala ku commentinga kusanyuka kuseka kulaba bu comedy kati abubunu na bunu. Ali kazi nechizibo obanze neba kamangu. Kwanza kusawa 5 nechitundu. Latest mukaga. Njagala mbenga neba. Kuba ku 10 nino kuzuku ka. Okiraba? 4 hours twakayo. Wow. Hakati neno sango omuntu nga kusawa 8. Yabadde kwali. Kusawa mwenda yabadde kwali. Nenga nemisana bwoke bwomukeberako. Kwali. Era abako. Nenga sima yenyo baba akonga akola sente. Olabe eno gundi Facebook, goba social media. It is very addictive. Eringa sigala, eringa omuntu anywa sigala. Bulishaho bulya nuulira kakuba. Titi no okebeda. Buli titi no ngate wali na chononya si mobile money ntie kubye kusimu yo si chichi tewali lugambo ko ikuru kakugude kaka pia kati no nakajeo na likinga nakagenda na president Museveni na byachira naga batike ko musolo buluna ku bibili buluna ku bibili kuno kuliko sente kubanga abantu ekibatedde ko sikola sente kono nabudi au government yoyo yalingerera atibano bano bwendeka ke bibili enyi bano bajja kubikola sente era bazigwa Era basi sente wezi. Sente tuziwa. Atulaba.